Uganda, Yogere. Nibanjola nibanteka moto kwa bantu ala Nsambia ku mudwaliro bansokera wana wandegea ku kliniki bajita abi kliniki tebaba gamba nti nina stroke baba gamba yote tuja musobola mutwale mudwaliro dene wakati kutuka Nsambia naulida nagisitegera naye naulira musawa gamba ikigamba thrombosis ngamazo kudengulu nategera nti kitegeza omusayi blood clot yale genze kubongo. Subscribe to Uganda Byogere, tuli nawe. Mkade kano sisinkanye mkade wange kanso agenda kutubulira amannya tunyumye muko mu mbeera y'obulamu kuba yomuku batataganyiziddwa obulwadde buno n'engeri gye butataganyizaamu emirimu gye obulamu bwe na kikati saawa ono kyawulira n'embeera yonna katusooke tunyumyemu kanso nsaba kumanyago nze Ladislaus Kizza Lwakafuuzi human rights lawyer akolera mu Kampala esebo tunyumya ku bulwadde bwa stroke obulwadde buno bwa bulabe okusinziira ku basawo naye abantu batono nnyo ababutegeera era ne bafundikira nga bafiiriddwa obulamu bwabwe ate abalamu byalo bo ne babuyitamu nti obaolyawo basindisa ekintu bwe kino kikola omuntu bw'ati ekintu obaolyawo abasawo budde buno kibawakanya kujjako nga abantu bamaze okitegeera ekituufu twagala otubuulireko okwo kyali kitya okufuna embeera eno. Omwaka guyise omwezi ogw'omunaana nga 11 nali nebase mu kitanda kyange ekiro ninjagala ngende mu kiyigo naye ningeza kuteka ketara ate nga swichi endi waggulu wa kitanda ukawuka nenemesebwa nenemererwa nga syalina maanyi gateekako swichi eyo kakati nensalawo nve ekitanda ngwe wansi kubanga nali sikye ebisobola kugumikiriza ningwa wansi nembeerawo ate nenemerwa okuddayo kitanda nga sikyalina maanyi nesimanya nti nkubiddwa stroke kakati nendaba omukono gwange guno omukono gwange gwakono omukono gwa kono nga guli wansi bwe guti naye nga nengusuna nenkola ntya nendowooza nti gunavaamu ekintu kyonna naye negugaana nga sina kyesobola kukola nali simanyi nti nkubiddwa stroke kakati nempogana ekirungi nali nkyasobola okwogera nempogana mu nyumba abaana ne bampulira ne bajja ne banzigulirawo oluggi nali lundusibye ne balumenya ne banjola ne banteeka mu mmotoka abantwala Nsambia ku mudwaliro bansokera wano ewandegeya ku kliniki bajiyita abi kliniki tebaba gamba nti nina stroke baba gamba yote tuja musobola mutwale mudwaliro dene wakati okutuuka Nsambia naulira nagisitegeera naye naulira omusawo agamba ekigamba thrombosis ngamazo kudengulu nategeera nti kitegeza omusayi blood clot yale genze kubongo nga balina okufuna endagala etisanusa blood clot eyo so bali banoonya tulo ne tuntwalira ddala kakati awo saddamu okutegeera bintu bingi nnyo banteeka mu intensive care Nsambia intensive care bagita batyo akasinge kabayi nga ndi muyi nnyo mwe banteeka namalayo ennaku wiiki nga bbiri nga ndi muyi so n'abantu abajjanga okundaba saabategeera naye bangamba bwebuweneejja okundaba ne dokita besija bonna bajja okundaba baloya bangi bonna senior lawyers bonna bajja okundaba ne mukyala wange yava mu America gyali asomera naye najja okunzijanjaba
nansanga nga sitegeera. Yes. Kibi nnyo. Council. Yes, sir. Ku mbeera gy'otuusemu bw'oti. Bwe tuba twogera ku bulabe obwa stroke. Bulabe ki bw'olabye mu bulwadde buno? Munnayuganda bwe yandibadde ategeera. Stroke obulwadde bubi nnyo kubanga kakati ndinga mwana muto era abaana bange be bandabirira ne mukyala wange ono yali agenze okumalayo omwaka gumu gukka amale degree masters mu America naye kale kati degree yo sente twazisasule za fees tagimaze kubanga alina okundabirira kubanga kati ndinga mwana muto sobola kwetambuza nzekka. Kitwali de banga deni kakati nsobola kutambula kutuka ku gate naye omuntu ateeko kumpi naye nga sobola kuvugana na motoka kakati nti ngende nkola emirimu gyange kati mwaka mulamba sikola ndi wano mbeera neebase. Obulwadde bwa bulabe nnyo kugamba oba ofuuka muganga tika ng'ogwa Kaparanaumu. Okay, Council. Ngujeko obulabe bwabwo kikostinga sente nyingi okuzza obulamu buno omuntu akubiddwa stroke kituufu kubanga bwenava ensambya wakana malawo wiki emyezi ng'ebiri nebanzizaayo nebantwala e Nairobi Agakano University Hospital nebasanga nalina sukaali mungi nnyo ne diabetes ne chine high blood pressure nibatandika okunzijanjaba kugamba era kyantwalako sente nyingi nnyo nagenda na million 200,000 nezigwawo. Yes. Oh, itegeeza stroke eno esobola okuva ku bulwadde bwe butyo. Yes. Abasawo bakyogeddeko. Yes. Jona stroke yange yava ku sukaali kali nali simanyi nti nina sukaali bo basanga nga eri waggulu nnyo. Eri Nairobi basanga nga sukaali yali waggulu nnyo era ne kusawa ya leero bakyajanjaba sukaali naye okutambula kwe kusinga okunkola obubi okubanga sitambula kubanga sobola kukola emirimu gyange nga sitambula. So emirimu gyange gifudde abaclayenti bange sobola bayamba abatendewererwa ababonyabonyezebwa mu makomera abatulungunyizibwa ab'ebyokwerinda sobola bayamba kubanga sirina busobozi sobola kutambula obudde bwonna mbeera mu bulumi bungi nnyo. Omukono guno ogwa stroke yankuba omukono side ya kono omukono ogwa kono n'okugulu kwa kono byonna byasanyalala era nina obulumi bungi nnyo. Yes. Okay. Saagala kwogeza nnyo kanso naye kankusaba ekiri kimu budde buno ebigambo by'ogamba Bannayuganda. Nze mbadde nteesa nti buli Munnayuganda yafa yenkana abe yetanira okwechekinga ebintu ebyo blood pressure neguni ne sukaali ono tumunywa naye nga bwabulabe nnyo. Tekitegeeza kunywa sukaali nti kyekireetera diabetes naye oba yongerako diabetes sukaali bw'oba omulina. Bannayuganda bekebeze kwegamba efuuke culture omuntu okwekebeza kumpi buli mwezi abe nga yekebeza ate si mu bukliniki buno butono naye mu malwaliro amanene abalina ebyuma ebiri sensitive. Kanso era nfubye nnyo neŋŋamba nti kanzigye nkulabeko. Yes, that is good. Naye nga enkya olweggulo abasawo bawano bagezezaako okuva Nairobi mugakani bagezezaako okunzijanjaba omutima ne sukaali era kati birianda control naye era okusanyalala kukyalimu wakati nino njagala ngende take enkya olweggulo nnyonyi ya saawa nga 6:00 ez'okumakya obudde nga bukya ngende take gye bayita obusimanyi butuluuki
ngenda banzi janjabe kubanga kakati kinduubirira njagala nzire kukola emirimu gyange engeri ya bulijjo nga nsobola okwetambuza nga nsobola okwetwala n'okwekomyawo sebo weebale nnyo okay manya nze Ruth Lwakafuuzi mukyala wa kansolo Lwakafuuzi eyafuna stroke omwaka oguwedde 11th August. Tebyali byangu okuva ku olwo bankubira essimu mbu mwami wo tali bulungi, it disorganized me, ne ntya nnyo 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 nga simanyi embeera eri etya okubeera wala wenajirirawo okukuba masimu ku university yali weekend nga weekend zi university offices zona zigale nengezaako nali US nali ntandika okusoma ku Cambridge University nga nkola masters mu mental health counseling kati bwebankubira okuva olwo actually seebakangako bulungi kuba nalinda nesendinga nempeereza emails nga zimu zibouncinga baka later bazifuna actually nali nnemeddwa n'engambo oba kangende leka ngende nga si communicate nze siyina kyenjogeddeko ku college eky'omukisa omulungi omukwabo ku muko program coordinator yafuna email n'angamba ngende ku university mpikinge empapula ezinzikiriza okudda okukomawo nenjirawo nembuukinga netujja naye wenatuukira nga nsaba mukama nsanga omwami wange nga mulamu eky'omukisa omulungi kwenatuuka bwe nti mu ddwaliro somehow yantegeera negamba nsambya hospital ate namusanga ng'avudde mu intensive care unit namusanga nga bakamukyusa bamutadde mu ward kati nantegeera naye ng'olaba really omuntu eyali amanyidde okutambula okwekolera emirimu gye okwewa buli kyayagadde okukola buli kimu nga yina aliawo ali kumaseyo omuntu mpaka sooka kubeerawo omuntu okumu ate kwolwo yali bubi nnyonnyonnyo nga tasobola nakutuula omutuuza bwati bwoti olaba nga akirira agwa I don't know how it's called. Gwagugwa wansi. Kati actually ayogedde ku myezi ebiri naye ndowooza wabaddewo mistake tejaweera ebiri kazi waali wayiseewo weeks 3 nga tuvudde Nsambya hospital tusalawo tumutwale Agakane hospital eyo twagendayo naye ne bamuzza ate ku ICU amala ye ennaku nga nnya n'avaayo naye bamussa mu woodi twamalayo wiikisi 3 era netubeera ba outpatients actually byonna wamu twamalayo emyezi ebiri Kenya naye bwe twakomererawo at least waliwo change naye kiruma kibi nnyo okulaba omuntu ow'amaanyi obuvunaanyizibwa omumalirivu ng'ali ku maseyo omuntu era neebaza Katonda yamuweereza omutima omulungi maye abantu bw'obeera n'omutima guno sibyo ogw'amaanyi gw'obusungu kikukosa nnyo naye ye byatakola abo alaba nga biganye abireka he lets go of things naye kimutaganyiwanyiza nnyo era ffeena n'abaana baffe bamaliriza okusoma naye kusooka bwe twava Nsambya twasooka kufuna ba nurses anange ba nurses nga tebasoboka bali expensive life yabeerera ddala expensive buli kimu physiotherapy every day buli lunaku ng'ajjawoko emitwalo 10
gata kwa ya banases mabili kuba yali tasobola kutu nukulia emere nga mumu supporti nga omwa mutula kwe ne mabiga umulala just nga mumu eto olola nga jono bia hava kustroke ila bia vila kukumu uruna kukumu na ye mbiona tuweba za katonda na ye chochi kosa nyo habana tebabeera na tayimu enoonya emirimu kati tumukwa saba fena tusalawo etwavagaka tugamba eno expense nayo tetujja gisobola ey'abakozi abanasi ezaabo tusalawo n'abaana bange katubeere tuntanetinge bwejangu wano nkwata wali netumunaaza naye na Katonda naye n'atubeerera n'ekisa naso kati atuula wano nsoba omuyimiriza bulungi n'omusupporting okuyimirira atambula nakozesa tripod ye atambula nga n'omuntu amuli ku naye mu byonna kiri expensive nyo emirimu gyonna gyesiba esente okimanyi kati bwe kiri kati bwe wayingiramu ne COVID byonna bya Mukama si byangu obaka kibo twandwale tuwa Abanayuganda Abanayuganda fefena singa kisoboka netuwe chekinga kale nkimanyi si kyangu buli mwezi tekisoboka naye singa tugezaako every after 6 months emyezi mukaga nga okola general check up bino byetulaba bw'olabako weye cheki nze oba pressure nga tucheki nga diet yaffe diet is a part of healing actually kuba bw'oba tomanyi status yo fe tulya bino ebyaffe bibi nyama biki it's not good at all katokuva olwo twasalamu ne kanso diet yakyuka nnyo nyo actually I maintain nze kati mpola diet pressure sukari byonna biri under control ekizibu kyayina kati strength yoku moving eyo naye twetaagisa okwechekinga ekyokubiri singa eddagala lyaliwo teyandibadde bwati waba tugamba singa eddagala eryo baliwo omuntu within 3 to 4 hours latest 5 hours of this the clot omusaayi tyatubula mbu badduka bachekinga buli wamu bano ne bakubirani bano baana omuddwaliro teririyo lyaweddewo the last dose insambi abo baabagamba mbu dose eyaliwo baali bagiwadde like the previous day omukyalo omwe yaliwo singa lyalabika in time teyandibadde bwati so ekyo kyekyasinga nnyo okunduma onoonya eddagala Syria weather it's an expensive drug but at least singa liberawo singa lyaliwo really yandibadde yaterera da subscribe to Uganda Byogere tuli nawe